Ndamusizaako mwebale nnyo okubanga mutugoberera nsuubira muli bulungi. Nze bwa Emmanuel olunaku lwa leero ku makya nkedde kulaba Bebe Cool ku TV ku makya abadde akola interview ne Sseguya ne Bebe Cool bannange simanyi nakumanya naye obusungu omusajja bw'alina ku Bobi Wine bungi. Interview bedde kikanga kumi Bebe n'akasuka omuliro oguli gwennyini ogw'ebyafaayo. Ekisooka kya byonna Bebe abuuziddwa ekibuuzo nti lwaki toyagala Bobi Wine. Ko Bebe Cool sigamba nti saagala Bobi Wine naye mbu ayagala Bobi Wine yagaana okwetonda mbu Bobi Wine ana omusango yaza ku Bebe Cool emabega oba musango ki naye nga bakyayimba biri ebyabo. Bebe n'agamba namugamba yeetonde ku kikolero kye yankola music bwe watali kikola siri musonyiwa nja kumuwala na paka. Ekyo n'akyansalinga bulungi nnyo. Ne tuvaawo n'atugamba nti ye talina buzibu na Bebe Cool, Bebe Cool talina buzibu na Bobi Wine kusigala ng'afuga Kyaddondo. Naye mbu obuzibu bw'alina Bobi Wine kubanga asaba ntebe nnene. Be baatugambye nti entebe nnene ssebo mbu yeetaaga muntu alina magezi. N'agera n'akagera akagamba nti tewali musiru, tewali muntu azaalibwa nga musiru bw'akula n'afuna amagezi ng'akireetera ku Bobi Wine. Ng'agamba nti omuntu yali omunywi w'enjaga n'amulangira n'okunywa enjaga nti omuntu yali omunywi w'enjaga tasobola kukulembera ggwanga lino. Those were Bebe Cool's words in the morning hours. N'agamba nti kwabuuza n'Sseguya ekibuuzo nti kale bwebanga enjaga talina muzibu lwaki tokkiriza mutabani wo okuginywa. Bebe Cool ng'alinga atugamba nti enjaga once a drug addict oba once a drug dealer oba omuntu yali anyodde ku njaga kosa kubiragalagala mbu temuva ku mutwe. Kati Bebe agamba mbu Bobi Wine okubeera nga alindinga struggle ayagala okubeera president w'eggwanga lino, Bebe agamba nti ensi eri mu matigga mbu tuyinza okumaliriza ng'ensi President Museveni gy'azimbye okusinziira ku Bebe Cool mbu tuyinza okumaliriza ng'ensi tugitadde mu matigga. Nengamba yi abasajja ensinga zina abasajja bavudde mu byafaayo ne bakulembera amawanga gaabwe balivumana na Donald DJ we Madagascar DJ nga mukubi wa ndongo najja n'afuga eggwanga. You know, and sometimes bw'oba ng'amba nti omuntu eyalanyoddeyo ku njaga tayinza kufuga ggwanga ng'ane betwali twesige mu bimukkirizaamu ba elites ensi ebalemeredde. People have lost hope, by the way. Babatu nabanga abayivu wa profesi ensi bagidibaze batubbye batumazeewo. And then you're telling us nti for omuyaga abantu gwe balabamu kati hope ge mazima. People believe nti omuyaga yasoo kyuse ki ensi and ensi ekyuka. I don't think this is the right time. Bobi Wine yasiba akigamba Bebe Cool nti amulwanirira. Bebe ayogera mu context y'omuntu atalina nnaku. Ye alaga nti ensi eri buki bulungi but abantu bali bad love. People have lost hope in this government. People are very down completely. People like Bebe Cool bali mukutugamanga ensi bwegenda ogwamatika. You know, Uganda katiweri teshiagala kumanya naja ni manifesto. They just want to see another president. And Bebe Cool ina kukiriza Bobi Wine ya musukako tacha ali class ye, by the way ebira byo bibire waona eh walo bitu kono kiza no gamba and indeed okumanya kolera NRM campaign kizibu. These guys cannot spend a week nga tebogede ku opponent wa so nga tema negenze wagaba t-shirt zawe n'okunoonya obuluji bagani nga unoonyeza. But that is politics. Naye omusajja atagenda maaso n'okukolokota munne titayinza kufuga ggwanga. Abanaafuga ggwanga wapimira ku ki? Nze wasoma nga ne gwe mbadde mwesiga naye you know.